Mwini nyari apati, dine liya mwana, nyari amwe mtu kilivu, amina. Aburuganda bagaruwa, mbani liza nyo, mkwebuli ya kwa fokoro alero, mwasuze mutiano. Lili nakuze mwezi dhabili mukaga, mwezo kwa antemvu. Gwite December, umwaka nkumi bili, mwabili mwesatu. Lilo boxing day, manango muka matuaga day. Ona kutuwa ruhisemu ureguro, amazali kwa gamu kama Yesu Kristu. Kakati nobuli abili mukaga. Rubalwa Stefano mutukirivu omujulizo omubereberye banange lunaku lukuru ba Stefano ne ba Stefania mbatumiddeko nnyo Katonda olwalira ine kirala kyatulaga nti fefenna abagobera omwana yatuzaliddwa waliwo mutango gwe tulina okuwa olw'okugoberera Kristo oyo era tufuuka nkokonjeru omuganda agamba tiyekweka kamunye ebyatukira Stefano naffe bisobola okututuukirira naye omukama atugumizza mu kigambo kye era nga butugenda okwebuulirira anti omukama mugabi nga jjenje bulikwata kuli kulekera kugulu katuwulirize ekigambo kye. Essomo erisooka livudde mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume omutwe gw'omukaaga olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi ate era n'omutwe ogw'omusanvu olunyiriri olw'ataano mu ennya okutuuka ku lw'enkaaga. Mu nnaku ezo Stefano yajjula enneema n'obuzira n'akola ebyewuunyisa n'ebyamagero mu bantu. Awo ne wasituka abamu mu sinagoga eyabanunule mu Buddu n'eyaba Sirene n'eyabe Alexandria n'abamu ab'e Silisia ne Asia nabo ne bawakana ne Stefano ne batamusobola olw'amagezi ge ne mwoyo mutuukirivu eyamwogererangamu. Olwawulira ebyo obusungu ne bwagala okubaabya ne bamulumira obujiji naye ye ng'ajjudde mwoyo mutuukirivu n'atunuulira waggulu enkaliriza n'alaba ekitiibwa kya Katonda ne Yesu ng'atudde ku gwa ddyo gwa Katonda n'agamba nti laba ndaba eggulu libikkuse n'omwana wa Katonda ayimiridde ku gwa ddyo gwa Katonda. Bo ne baleekaana n'eddoboozi ddene nga bazibiikiriza amatu bonna wamu ne bamugwira omulundi gumu ne bamusuula ebweru w'ekibuga ne bamukuba amayinja. Abajulirwa ne bassa ebyambalo byabwe ku bigere by'omuvubuka ayitibwa Sawulo. Stefano bwe babanga bamukuba amayinja eno nga ye yeegayirira ng'agamba nti ayimukama Yesu twala omwoyo gwange. Pawulo ye yakkiriza ddala okuttibwa okwo. Ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulire n'okwebulira okuva mu Zabbuli ya 30 olunyiriri olw'okusatu okutuuka ku lw'okuna olw'omukaaga okutuuka ku lw'omunaana ate olw'ekkumi n'omusanvu gattako olw'abiri mu olumu. Ekiddibwamu kigamba ayi mukama omwoyo gwange ngutadde mu mikono gyo. Ayi mukama omwoyo gwange ngutadde mu mikono gyo. Evanjiri evudde mu Matayo omutwe ogw'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu okutuuka ku lw'abiri mu ebbiri. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti mwerinde abantu kubanga banabatwalanga mu nkiiko era banabakubiranga mu sinagoga zaabwe banabatwalanga mu maaso g'abaamasaza n'agabakabaka okubeera nze mubeere bajulizi bange mu bo ne mu baamawanga naye bwe babakwatanga timweraliikiranga nti tunaagamba ki oba tunayogera tutya kubanga mukabanga ako munaawererwanga kye munaayogeranga kuba si mmwe munaayogeranga ku bwammwe wabula omwoyo gwa kitammwe gwe gunaayogeranga mu mmwe. Ate oli aliwaayo muganda we okumutta ne kitaawe w'omwana aliwaayo alimuwaayo okumutta n'abaana balijemera ababazaala ne babatta bonna bali bakyawa okubeera erinnya lyange. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Abaganda bagamba ogutali mutume tegukalaza. Tutunuulidde embeera y'omusajja ono omuzira Stephen gye yayitamu nti bw'amala okufuuka omudyankoni nga bwe mumanyi bagamba akudira mulimba taluwoomya ono y'omu ku baalondebwa beegatte ku abo abanayambanga okugaba emmere oba okulabirira abantu nga batume balaba ennamba ey'abantu abagenda bakkiriza Kristu yeeyongedde beetaaga obuteemaliza nnyo bonna mu bya mmere wabula balondewo abanaakola ebyo bo beemalize ku gw'okuyigiriza. Kakati tulaba ng'ono yali omu ku bo naye nga mbagambye nti ogutali mutume tegukalaza ono ate tulaba ng'ate ye omulimu ogwo gwennyini gwe gwamuzaalira ebitukula makayi byazaalira ku nsiko
bakananga ku mugambo wange. Ebyo byogoberera Kristo obitegeera. Kristo gwogoberera omutegeera nga yayongera kubagamba mutegeera nnyo era mumanyi. Bannange bagamba gwe weyigira gwe gukussa ejjanzi ejjenje lifa bulanzi. Naye n'omukulu ono okubeera nga yava ku gw'okugaba emmere n'awulira nga avuma ate naye mwoyo w'omukama amukozeemu omulimu kati ategedde ebikwata ku Kristo n'agamba nange kanza mbalire ku mugongo nga nswa neegatte ku abo abayigiriza Kristo. Kale nno nga bwe mumanyi nti embeera yaliwo Kristo ng'amaze okuttibwa abantu bangi nnyo baali bakugirwa okwogera ku bikwata ku Kristo n'okulaga nga bamukkiriza. Ono ye agamba bugambi nze nteetera na Kristo omweyogereze tansuza kayanzi kange Kristo yeewange ekikyo kye kikyo evivi kutika ekinywa ky'enkunga kabaka weyolira katunula. N'olwekyo ye n'atandika okuyigiriza mu linnya lya Kristo batugambye yalina amagezi ag'ekitalo nga mwe mutuukirivu amwogereramu. Kati bagenda okulaba nga basoomooza ne bagamba atamanyi busungu bwa muddugavu amutikka ntamu. Gw'olaba ng'ebyo ebigambo bye bisaanidde okutugamba. Tukutangira mpira ozungana muliro kakati katukulagirwa kyembwa teyamira mayembe batugambye bawakananga nenga tebamusobola kye baakolawo okumumala mamima n'abafutuga yamala gonya nga bwe baakiyita nga balowooza yeeteeka wala banga akajonjo. Munnange ne bamukwata ne bamusindikiriza nga bamulumidde obujiji ne bamusindikiriza bweru w'ekibuga okukakana ng'aluguzeemu obulamu munnaye ng'agenze e Bulunda Mbogo kubanga bagende e Bulunda nti bakomawo. Kakati Steven ono batugambye bwe yali afa yagamba bugambi ndabe eggulu libikuse n'omwana wa Katonda atudde ku gwa ddyo gwa Katonda. Bannange ebigambo ebyo byalaga bwali omugumu nga bye bitujjukiza kye tuwulidde kubanga Omukama atugambye si ffe tunayogeranga ku lwaffe naye mukadde nga batuyimbye endubaale nga batuzze eno n'eri kwegamba bifuukidde eddala bya bulegane nga ddiba lya nfudu nga kiringanga ekigamba nti okuweereza Kristo twekuulidde akabazzi ku kugulu atugambe kimu tutuze yalukugunyu nga mesenezi tugume yajjanga kutuwa ebyo bye tunayogera kubanga ye Katonda. Ekyo kyagambye tetutyanga tetugwa nganzi ffe twekwate ku ye tubeere n'okukkiriza mu ye. Naye abooluganda abaagalwa Katonda tumusaba atuwe enneema eyo kubanga si byangu bangi nnyo bagezezzaako naye ne bakuba enkyukira omugenyi gy'akuba ku lumonde nga balaba bivudde embaweyotera bigenze gonja gy'ajjira. Kati olwaleero Mukama kyatwagaza si kinene ffe kubeera nga tulina okukkiriza mu ye nti ebintu bijja kusoboka. Bangi nnyo okugoberera Kristo kutuzaalidde ebitukula makayi byazaalira ku nsiko tekisose na Steven ono omujulizi omubereberye wabula n'abalala bangi bazze bakiyitamu. Ono yali mudyankoni ng'ekereziya yasooka bwe tumanyi bwe byali amaze okulondebwa mu abo bwe baalonda era ng'asazeewo kakibe ki ye waakuweera Kristo obujulizi. Kakati nno ng'ajjudde mwoyo mutuukirivu yayogera n'agamba bane Kristo muzuukivu Kristo mulamu abatakkiriza Kristo mwe muli kuki n'alaga okukkiriza okw'amaanyi eri Kristo ngera bwe mbagambye ne bagamba kale tujja kukulaga lwaki okkiriza by'otamanyi so nga yabimanyi. Kakati kiina ekisonyiwo kye yawa bali abalinganga bamukuba nga bw'agamba kitange basonyiwe tebamanyi kye bakola kyekyo kyennyini kye yakoppa ku Yesu ne Yesu bw'atyo bwe baamukuba ne bamukomerera ng'agamba kitange basonyiwe tebamanyi kye bakola. Kale luno olunaku kye lusinga okutujjukiza nti ffe ffenna abeewaayo okugoberera omwana ono yatuzaaliddwa tulina okubeera abavumu kubanga omutango gwe tulina okuwaayo oluusi naffe gwakulaba ng'obulamu bwaffe bulugenda ne tulaga bwe tumukkiriza ne tulaga bwe tuwa Katonda ekitiibwa nga tufiirira eddiini yaffe nga tulaga bwe twagala Katonda. Kino kiyinza obutabaawo mu mbeera ng'eno nti banaatukuba mayinja naye tusoomoozebwa okulaga nti Kristo ye yatuzaaliddwa agenda okubeera nga ye yentabiro ye kayungirizi wakati w'abantu ne Katonda kitegeeza ffe ffenna bamukkiriza naffe tutambulira mu bubaka obwo bwe bumu nga tubeera abaana abawulize kubanga Omuganda agamba omwana omuwulize yakomba ekibya nga tuwuliriza kyatugamba ne tukikola nga tetutiirira ddiini yaffe nga tumanyi bulungi nnyo nti kyonna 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 kye tukola mu kuzimba obwakabaka bwe kigenda kutuviiramu omuganyulo ku nkomerera n'abaatumanyi. N'olwekyo kye kitwetaagisa enneema ey'amaanyi okukkiriza nti Katonda oyo talimba ddala bamwesiga abawa mwoyo w'Omukama nno tumukowole kubanga mu mbeera zino yaawa obuvumu yaawa amaanyi naffe ne tubeera nga Stefano naffe ne tubanga abajuliza abo abaasooka abaawaayo obulamu bwabwe olw'okubeera Kristo. Tugambe kimu nti ayi Mukama omwoyo gwange ngutadde mu mikono gyo nga Stefano bwe yayogera era nga Yesu bwe yayogera kubanga kino kye kiraga bwe tujja okubeera abamalirivu nga tutegedde nti afiirwa obulamu bwe mu nsi muno abusanga so si awatanya obulamu bwe so y'awatanya obulamu bwe okugezaako okubuwonya oyo abufiirwa.
teri mutuukirivu yenna nadaba nabafa obujulizi abeera ng'obulamu bwe teyabusanga kubanga ekibayisa abatuukirivu balina omukama batebenkedde mu ddembe baategeera ekinyusi ne bamanya nti munnange eyeeterekera butera okukya era ne bamanya nti kiri bedda mmese ya ku mutala engabo ne bagirumya mannyo ne bakakasa nti koonoowe Kato kalinda kusaaba ttaka ne bakakasa nti Bukajumba n'abusereka akeera bo tebadda mu ddoyi ddoyi baakola omulimu n'omutima gumu ne bakakasa nti naye munaatutiisatiisa ffe tuli bagumuka nga lasinga ekyuma ekitoola amanda kale nno mu bugumu bwaffe n'okulaga batukkiriza Katonda naffe abantu tubeera tubabuulidde Kristu y'ani kale nno olwaleero abooluganda baagalwa mbasaba engabo tugirume mannyo tukole omulimu gw'omukama tubeera abakristu abalungi Kristu yajja tufune obulamu ate tubufunire ddala mu bujjuvu atuzaaliddwa abeere mu ffe ate obulamu bwaffe bubeere obulamu obw'ekitangaala obulaga bwe tutegeera Kristu kale nno Katonda oyo tumusabe atuwe enneema Katonda atukwatireko mu byonna tusobole okubeera nga tutuuka mu ggulu kubanga omukama oyo waali atera ddala ng'akakasa nti ffenna tuli baana be era ajja kutuyamba okuzimba obwakabaka bwe singa tunagulawo emitima gyaffe ne tukakasa nti tuli wamu naye kale nno twesabire ebigambo si byangu nnyo singa bibulamu Kristu n'ebifuuka byangu ng'omusalaba tugwetese ne Kristu luno lwe lunaku we tubatiriza ennyo abaana era mmanyi kereziya nnyingi babatiza naye abooluganda baagalwa buno obubaka bugendeeri abo ababatiza abaana mubayigirize Kristu abaana mubalage Kristu bw'alina okubeera kabaka w'obulamu bwabwe tubeere ab'empisa ennungi tuyigirize abaana kwagamba ennyonyi enkulu munnange yeeyigirize ento okwonoona mu kisu kakati ffe abakulu mutabeere kyakulabirako kirungi abaana bano nga tubabatiza tebajja kutegeera tebajja na kumanya omuntu asobola atya okubeera omujulizi mu bintu ebitono asobola okubeera omujulizi mu binene kale n'abooluganda baagalwa tutegeere abaana tubatume n'amannya agabatuukirivu ng'ono basobole okubeera abavumu ng'ono bwe yali babeere abavumu ng'abajulizi ba Uganda Katonda afune ettendo n'ekitiibwa nga obukristu bwabwe si bwa munguuba si bwa kibogwe kale twesabire n'onakulu tujjukize batisimu yaffe naffe nti okugoberera Kristu kitegeeza tutambulira mu bulamu obw'okwewaayo obulamu obw'obujulizi kubanga Kristu yetawaze yaka nga bangi baagala ezikire naye nga tesobola kuzikira kubanga agikoleza mu ffeffe n'ababatizibwa tusobole okubala ebibala ebibala byaffe biberere kale nno nkujjukiza nti ekiso ekisala obulungi munnange kye kikuwa embika twesabire Katonda atukwatireko tusobole okubeera abantu abamujulira bagamba omuti wa maluma yayita n'entanda omuli eggobe kale nno tweteeketeeke bulungi nga tuyita n'omukama nga tetumwebengulako anaatuwa amaanyi nga bw'atusuubiza siffe tunaayogeranga wabula mwoyo we anaayogeranga mu ffe ye kennyini anaatubuliranga ekyokwogera awo n'osobola okufuna obuvumu tuzimbe obwakabaka bw'omukama nga Stefano bwe yakola bannaye mbatumiddeko nnyo omukama bawe nnyo omukisa ba Steven nammwe mbatumiddeko nnyo ne ba Stefania Katonda bawe omukisa mu byonna era namwe mujulire Kristu bulungi Zerevan Father Godfrey Katose mwogerere okuva eka mu kya parish nambagaliza olunaku olungi byonna bibagendere bulungi olunaku olw'eggandaalo luno bibatambulire bulungi omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana nemwe omutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba.